قال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا شريك له، لا إله إلا هو وإليه النشور. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسوله. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون. اللهم إبازا ويا بطوك سيرزين تاكرا تمويبازا وتمسابا atuwa obulungi obuli mu lunaku lwaleero atutaasa obubi obululimu n'ekiro bw'aba azze mu ngeri y'emu tumusaba atuwa obulungi obulimu atutaase obubi obumulimu wakati mu byonna nga tutambuza ekisanja ky'obulamu bwaffe tusaanidde okulowooza ku lunaku lwe kijja okukoma kubanga buli kiringita kituuka ekiseera ne kiyimirira tuli mu bulamu buno nga tuyiringita nabwo galawo wali tetujja kusobola abobo bw'ateeka ndula tasomesa tuli mu nsi nga buli omu akalaakalana n'okumalako ettundutundu ly'emyaka lye baamutemera naye bujja kukya gwe yiringita nakyo bujja kukya wabeeko bwe kisitoopinga nti ffe tukomye wano kyalibadde kirungi ogende okuyimirira we baakugamba okuviiramu nga waliwo kye weetegekedde ky'ogenda okwanjula eri mukama wo. Allah agambye watazawadu musibe emigugu. Esafaari gye muliko mpanvu naye obudde bwonna nnyimpi. Innahum yarawunahu ba'idan wa narahu qariban. Okiraba nga okugamba nti obuzi emyaka abiri ove wano olabanga ewala naye ffe tulaba nti akaseera akakuli ku nnyindo kakuli kumpi. Okabuuza abantu abaakalulu agamba mumpe gino etaano gimmala eyakyogedde eggulu ogenda okulaba nga tegimumala. Olaba ng'emiwanvu naye nga fil haqiika mimpi. Waliwo ekintu ky'olina okulowoozaako oba kuziika muganda wuyo naye abadde aziika. Buli lunaku abadde aziika n'amaliriza okuziika n'addayo ne bamukulisayo nti mukulikeeyo nti tuvuddeyo naye kitalo nnyo. Ne yeerabira nti okuva ku ono kwa gwava okuziika okutuuka ku kuziika kwe waliwo wiiki emu. Ava okuziika oluvannyuma lwa wiiki yaziikwa. Ekituufu kiri nti enkumbi ezikoze ku ono ze zize. Ebitiiyo ebikoze omulimu bye bibye. Abalamu beewuunya bwewuunya nti ekijja ekimu okubeerako abafu abasatu mu mwezi gumu tetukitegeera naye yennyini kubipanga akimanyi nti gwe yeewuunya gw'oddawo. Weewuunyiza bwereere kubanga gw'oddako gw'agenda. Tutera okugamba nti ajali efaanagana n'omuganda ng'akoze ettooke ery'ebinyoobwa.
bw'amala okusuna ng'abadde Muganda mutuufu nga tapapa ng'alya, ettooke lino lyatwala nga limaze okubuna obulungi ebinyoobwa bye, akendeeza ku binyoobwa ng'akendeereza ku eryo eriddako, n'akoonakoona ku lyazzaako okutwala nti gw'oddako ng'alinga aligamba nti weeteeketeeke. Era bwe bubeera. Bw'amala okutwala lino n'akomawo wano we yakoonyekoonye ebinyoobwa nti nakubagulizzaako, tolowooza nti nkugwiridde bugwizi. Nakulabudde nti gw'oddako. Omusajja n'akwata ettooke n'alitwala okukakkana ng'akasaniya kakigiri kya nvubu kasanyewo. Nabwo nno obubadde bumansuse mansuse ku ssuwaani nga tebwabadde ku jamaa, nabwabukuŋŋaanyiza n'abukokombye zibadde zisigadde mu ssuwaani n'amira nabwo olumira olusembayo. Ebifaananyi bya walumbe bingi bye tuwangaaliramu. Tusaba Allah atuwe okusaasira kwe, kubanga byonna bye tumenyeka tumenyekera bwereere. Okujjako atamenyekedde bwereere yo yategedde lwaki wano waali wataza wadu n'asiba entanda yeeri naye wano tewali. Tewali kweŋŋamba nti tewali bwe tugenda kuwonera. Abanene abafudde b'omanyi sibala, ab'abatono tetwagala kunyumya kubanga bye tubanyumyako mpaawo. Abakusinga bagenze bagamba nti olaba batwala gundi ate gwe. Saba Allah jalla jalaluhu atuwe okutegeera nti tugenda, atuwe okutegeera nti watazawadu mwongere ku migugu gye mugenda. Olugendo lulabika luwanvuko okusinga olwa wano. Wano temumalirawo nnyo ebiseera, tewaliwo parking, no parking. Akapande weekali wano, olukuzaala ky'osooka okusoma wano woze nti no parking. Wano tewaliwo parking. N'olw'ensonga eyo tambuza obulamu bwo ng'okimanyi nti alwakufu mamnuun no parking. Wano tetulinaawo makanda, wano tuyitawo buyisi, tulina gye tulaga. Kun fi dduniya ka annaka gharibun aw abiri sabiri. Wano makutu tukutulirawo bukutuzi naye bakugamba nti akaseera k'onoomala wano watazawadu, fuba okulaba omugugu gw'ogenda nagwo nti guli presentable. Osibe entanda fa inna khaira zaadi taqwa. Ne bakubagulizaako nti entanda esinga okuba ennungi gye tulaga kukola Allah by'ayagala kiyite takwa mu Luwarabu. By'atayagala bikubeko ekibaati, by'ayagala by'oba otambuliramu gw'omaze okukola takwa, nga y'entanda esinga obulungi gye tugenda nayo. Naye bw'omala n'osaatuukira wano nga gwe buli kimu omala geeteera mugugu, accountability y'eri maaso gye tulaga ku road blocker. Olugendo lw'obulamu kasita Allah akuwa obulamu n'akulonda mbanajja wano, gw'oba oluguddemu essanyu liri tentative lya kaseera katono nnyo. Kasita ojjako wano n'obeera ku lubaati lwa wano manya nti ebibyo bibi oba birungi. Wama kana aktharuhum mu'minin, naye abasinga obungi tebeeyisa bulungi. Mu kabuli eyo olabanga gwe wano owonyewo, naye waliwo ensi endala w'olaga bagiyita alqabre, bakuteeka mu kabuli. Naye kyalibadde kirungi bulijjo nkusomera obukulu bw'ekigambo bismillah. Kyalibadde kirungi obulamu bwo bubeere wakati wa bisimillah bbiri. Bisimillah eno ng'onoogya osiba bakuleeta bakuteekateeka okuleeta kuno bisimillah. Allahumma jannibina shaitana wa jannibi shaitana ma razaktana.
kyali nyumye nnyo okubeera nti enzijayo wanekulembeddwa erinnya lya Allah. Kyamukisa munene eyazaalibwa nga bakadde bo bakimanyi nti okujja wano aswadi, okujja wano bismillah. Ojjidde ku kaadi ya Allah bismillah. Kyali nyumye nnyo ng'ate ogenda wali ogenze mu nnabaana wano wali ogenze mu lubuto ne bisimillah, wano ogenda mu lubuto lw'edduniya olwa kabuli ne bisimillah. Banna abalamu nga tokyasobola kyogera bisimillah, wali bakwogerera njogerere, na wali abakukwata nga bakujja mu jeneza nga bagamba nti bisimillahi wa ala millati rasulillah, bismillahi wa ala sunnati rasulillah, baina albasmalataini, ng'oli wakati wa bismillah bbiri, kyandikukoledde. Amajja ye bismillah, amagenda ye bismillah. Tukwaniriza wano na bismillah, bakwaniriza mu kabuli na bismillahi wa ala sunnati rasulillahi, bismillahi wa ala millati rasulillah. Nga tewera bidde bismillah, Allahumma jannibina shaytana wa jannibi shaytana ma razaktana. Almu'minu baina albasmalataini, omukkiriza yali badde tamisinga bismillah ezo bbiri. Naye olw'okuba obusiraamu tuyiga buyige, tetutera kufuluma. Wali azaalibwa nga la bismillah, amajja n'amasiibula la bismillah. Munnange nno oba ogenze naye nga olinga omugole ataliiko kadde alina mperekeze, nikyo eba ntuufu naye baako kibulako. Obanga ali ku mawulidi mu Ramadhani, emiryango gisomwa n'ekinaalaba kifuna, naye wabaawo ekinene. Buli kintu bwe kimisinga ekintu kyakyo wabaawo obukendeevu, nga bakimanyi bagamba nti kubaako kyali badde makula. Mwana ki gwe bazaala ng'aliko bisimillahi, Allahumma jannibina shaitana wa jannibi shaitana ma razaktana? Muntu kyaziikibwa ng'aliko bisimillahi wa ala millati rasulillah. Bakulonda okussa mu kabuli nga basinziira ku ki? Tegundi yanteekanga mu kabuli ku ki? Abantu mukole enteekateeka z'abane abateeka mu kabuli nga mubalamira, waliwo ensonga enkulu abadde alina kyakumanyiiko, era y'ensonga lwaki awulira nti ateekwa okuteekayo asomere bisimillah wa ala millati rasulillah ng'agijja ku ntobo y'omutima. So si kumala ganaayiza naayiza abantu nti gundi yanteekangayo, ala ayi asasin, asinzire ku musingi ki? Mwe bannaafe abakodo mulabye ebintu, onaalya n'onaalya emmere egenda, tonaamira bisimillah ya katinko. Sooka okolewo ekiraga nti bisimillah nange nja kugisaba nga nnina ennyiike, nfiiriddwa. Kati gwe nkufiiriddwa, nfiiriddwa muki? Ofudde era ng'abalala, si bwe kiri? Nfiiriddwa ki? Va ku eno enjogera egamba nti kakulike nti mwebale kunsabira nti twasabye naye nga tosabanga nako. Ezo njogera baziyita njogera viwayati. Kale tusaba Allah jalla jalaluhu atuwe okutegeera obukulu bw'ekigambo bisimillah. Nuhu alaihi ssalaamu bw'amala okukola eryato lye, baamugamba buteekamu buli kimu bibiri bibiri, ate oyogere bisimillahi majriha wa mursaha, yogere ekigambo bisimillah ane okakase nti Allah yagenda okutambuza eryato lino era yennyini kuliyimiriza waali baayagadde. Bisimillah. Sulaimani bwe yali awandiikira Bilqisi ebbaluwa yagamba bismi wa innahu min sulaimana wa innahu bismillahi rrahmani rrahim. Suleimani ino yajimayo naga bisimillahi rrahmani rrahim, bw'oba ogenda mukayumba bisimillah.
اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث إن جورك الدوق الجمو بيناري ديت نيسا غالا ما جيني أما يا يجا جفيس أما سجا ناما كازي كونتا وانيانغا نيندا بلي موغو غوبا دوري ميري بسم الله أوكو جيفرو ما بسم الله Uli obulamu bw'omusiraamu bwe butambulira ku bisimillah. Bil munasaba kano saagala nkaleke bweru tulina seeka waffe namuyita Omar Mazinga Izzet yafiiriddwa bambi mutabani we bagaye yabudde mazzi n'afa tusaba Allah amusaasire ate n'abazadde Allah abagumye ataba wanyisizeemu ekisinga obulungi kubanga ye mugazi ate amawanika gete gakendeera abawe obugumiikiriza ku enjege eyo gye batuuseeko kubanga obugumiikiriza bw'obukola ate buyina empeera ezito ya minzaani y'ebirungi byo بغير حساب إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب مبينتو الله بيجمو اندووزا يوغونتو امتيريزي بليمو يغامبي مليمو جمسينغو كوليجي سينغو بونجي الحسنة بعشر أمثالها بلغو ماليش رونجي نوشي سورة والينزو انتاندي كيرا كوكومي وكوسا سورة نايمو جمومي مليمو يجتماني الدواء mwemuli ramadhani n'obugumiikiriza innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighayri hisabi nti aba Allah jabbawa musera abagumiikiriza empeera yaabwe etamanyiddwa kibalo kyayo kusaba Allah abateeke mu banaasasulwa obufukunya bw'empeera nga bayita mu bugumiikiriza ekigambo kufiirwa mwana sinte si mbuzi si mmotoka naye bw'ogumiikiriza Allah akuwaamu ebisinga ebyo byonna bye njogedde miraran wa tikiraran Allah abanyweze baganda baffe maama ne taata bannyini mwana oyo abanyweze ate tumusaba abaweemu ekisinga obulungi ku ekyo kye yabajjeeko waliwo omuvubuka bambi yankubidde ku ssimu nga nakyo kirabika kyakuyiga n'agamba sheeka njagala nange kuvuunula Quran kunze tewali buzibu yalabika yafunye ekinyegenyege yafunye ekinyegenyege naga nange sheikh nepikira Quran njagala kugitandika ne mugamba alhamdulillah webale kufuna niye eyo ne mugamba naye Quran eno okugivuunula eyagala ng'olinako okw'omusingi gw'okusoma olekate kufuna musango mu kyokola ki mu kyosuubira mu mpeera tetunoonyamu yatutumu okuvuunula kulina Quran bizzaati kulina emisingi n'ebisookerwako ng'oli bwanaga njagala kuzimba kalina n'omubuuza nti olinawo ssente mmeka nti poloti yo nagimaze ninawo ne tripu z'omusenyu ogw'empeke isatu nonya gwa mugga ayagala akeedi waliwo ebintu bisoboka naye ng'okubaawo kwabyo waliwo kye bayita asharut ma yalzam min wujudihi lwujud nga okubaawo kwakyo ekintu ekyo kujja kubeera nti kukusobozesa okubaawo kw'ekyo ky'okola ki
ولو موانع ما يلزم من عدمه العدم نتي بو كيتا با ووتو شي جافو با و وا با وي سكاتي دي تي غانا تشو يا غالو كوراكي زايتا موانع وادي كو واتي كو كوبا و شروط غزير متوفره ني موانع غاتي زيي و مكوبوليو شيندو تشوغيندو كورا nemubuuza mwana wange oli wasoma kutuuka wanti nakamala P7 nemugandi Qur'an eno okugivuulula Qur'an mwana wange ng'okyayigiri wala naali kutadde naye baaba okyali wala naye weebale kuba naki na niya nyiikira osome innama al a'malu binniyat kwaya ngayi nti waliwo obuzibu bw'ensanga ndi buli wa ssebo nti waliwo aya z'ensanga ne zinsiba zikusibye mu kindi ezimu ziri mu ttalaka bintu bya ttalaka sibitegeera endala zirimu ebyobusika sinnaba bisoma konze ezo ze mawanii ebyo bye bijja okukuganira ddala kukolaki awalan omuntu ng'osi waliwo ne mukwano gwange wano yakuba mu P6 naye yali agibalukiddeko nkata engeri gye baalabanga nnima ne bagamba nti omulimi kagyetaddeko okulima si aibu nsobola okulima era omuntu asanga ku lubimbi enkumbi nange mwinzi gyali ziki kaakati ne mugamba mwana wange naali kutadde naye baaba siyinza kukuta era n'amagezi g'enkuba zikola ki ekisookera ddala ng'onoovuunula oteeka okuba nga weekakasa olulimi lw'okolaki lw'oggyamu ne lw'oteekamu sikakasa nti n'oluganda olumanyi va ku luganda sikakasa nti n'oluganda okolaki okyetaagisawo entanda y'oluganda oba okutegedde bw'onootuuka ku kigambo eky'oluganda ne bakikubuuza nti ky'oyogedde ekigambo ki nti nakiwulira ku seeka gundi oteeka okuba nga oluwarabu mwojja okola ki ne mwogire ki ekyo sharutu nkulu ekyokubiri oteeka okuba nga omanye amateeka g'oluli g'ennimi zombi awalan oteeka okuba nga omanyi kalicya ya z'ennimi zino zombiri grama ilmu sarf ene waffe tulina ilmu lbalaga ilmu sarf ilmu nahau noyingizaako awo katono ne sheer bwebanga obintu ebyo tebabisoma mu primary tebiriiyo obwongo bw'abaana ba primary buba tebunnatuuka kubikola ki thaniya onookusoma ulumu ashariiya irimu ezeetoolera ku ddiini oba okutegedde olinaokumanya usulu lfiqe usulu tafsir olinaokumanya ahadithi ng'olinakooko olidde olina okumanya ku byafaayo bw'onootuuka ku lutalo lw'ebbadiri n'olutomera genda kulwogerera otya bw'onootuuka ku fathe makka onoogyogerera otya bw'onootuuka ku sulhul hudaibiya onoogyogerera otya bw'onootuuka ku ghazwatu lbadiri ghazwatu uhudi onoobyogerera otya kati oteeka okuba nga olinako ensibo ya history w'obusiraamu olina okuba fiqhi ng'omutegeera olina okuba nga usulu lfiqhi omumanyi ne mugaa mwana wange okyalina olugendo lunene nnyo beera mubawuliriza kunu aliman au mutaalliman au mustamia ekitabo ky'onovuunula tekijja kuba presentable ojja kuba oyagaddemu empeera oyo none gwefuna aya yakusiiba nga tuli mu ramadan ogende kutiba ya ayuha allazina amanu kutiba alaikum siyamu abas kalas genda ngaonojjolamu ezikuta genda ngaonojjolamu
gutuba ku yawmul juma ya alladhina amanu idha nudiya lis-salam yawmul juma uchali muki obokitegedde abantu batutunuulira ne balowooza nti engeri gye tuli mu bikanzu bino ng'ate bo bali mu gabbeeyi kada olaba oyo sebo sibu ekiri bino ebintu twabiteekamu obudde lwakubeera nti endabika yaffe tetukolaki tebifaanana akolaki kale n'abantu bangi nnyo bandikyagadde naye sigambye nti tekisoboka naye oteekwa okuba ng'okolaki tojja kwagala kuzimba mapeera mapeera ekizimbo okimanyi kye bayita mapeera ekyakalina mu Kampala otugambye ngenda kuzimba mapeera bakubuuza olinawo nteekateeka kinti poloti yongimaze ogisonjola bwe buzibu bwe tusanga ennaku zino omuvubuka ayagala okuwasa ne bamugamba olinawo mmeka tutandikireko nti sijja balimba nnyinawe ekkumi lyange weeriri kati ekkumi teriteekamu n'amafuta kunona mugole tonnatuuka kuyita bantu nti ngenda kuwasa wabula funa omusiraamu ow'ekisa omugaye nti olinayo omuwala nti Safina yali naye yazaalako alina abaana be babiri gwe tonnatuuka Ghana leeta bulesi baada al maghribi so si baada al asr gw'olina wa magharibi oteekewo piki oteekemu amafuta ga mitwalo wagindaba amahale ga wagindaba ebiri mugendi omumanja nti sikubanja mugende mukumagane oli ajja naga njagala kuwasa n'ayita ne banne ne bamuyamba busente bwabadde nabwenkira ne babuuze nti tugenda kulya ensawo y'amanda nali ndowooza nja kufissaako ku ze banasonda omuwala ng'atema oga nti nyina ekisiraani tolina kisiraani wabula ebintu oli tonnatuuka oli mba musamiina abawulirira nti gwejjindi waliyo embaka gwe n'ogenda ebintu byonna bifaanagana uzaifu obiwulira sikweteeka mumatigga mukazi wa wiiki emunaga njagala manda nti amanda nti ekyokyoba nali ŋŋanya okuwasa bano bampikapika amanda omuntu weyawasizza oteeka okuba neza amanda kaakati jjo twakulubuse n'ebintu si ye yekka bambe yo mutabani ate ye mutakyasoma yankubidde essimu ng'ayagala naye neebazizza okubeera nti alina ekirowoozo kyafumba awulidde ng'ate tatidde takitiiriridde olyo kati maaso ajja kumalako kubanga enniya ye wadde ekyali nto naye ekiziki buli muntu akwata nze saasoma hadiisi siyinza kwepampagulika nti ŋŋenda nsobola okulamula nti eno ki ziina bananyizo Umaru Sudiika baabisoma mufuti ani mufuti ani ono muganda waffe kyekibaate oyo wanga nti hadiisi enfu sitawaana kubanga adirabihi minni ebintu abitegeera okunsinga oba bitegedde nange nyina eriya yange buli muzannyi wa mupiira alina ennamba gyagiraki naye nga mwenna muli muki mukuba ki akapiira ke kaki goolo yeki naye tujja kwagala kuzannya nnamba zonna sikoowa eryo eriba ddalu oba obutegedde jjo twabadde ku lugendo lwa mikwano gyammwe lwadi lugendo ki waliwo mukwano gwammwe yabajjaku Allah mu kifo kya Allah nemumuteekawo twabadde ku majini aha buli gwotunulako laba majini meereere abantu oli naakubagulizako nti waliwo lyennina liri mu nnyanja oteekateeka nteekateeka tutuukayo tutya ebya Allah taagala mu nnyanja wonnawe omusabira agiraki Allah abayita nti uduuni munsabe astajibu laku njakubanga nti naye olwawo yanukula naye olwawo bano banguya weerabidde ize kamu ize go ebintu ebitambulira mu surat al mustaqima bimenya naye ate biwaki
ndoza mwali mulabi abagalo ebifo nebafuna ebaluwa amangu okukakana kakalulu bamaze okamulondo olinaga nti otwasomana yeto yayita ali mu paliyamenti gye bamujja mu bantu muganzi naye bano abaasomana yebamugaa nti yayita akuma mu siniya 3 mukebere empapula mwali mubuuliddeko ayonoonye sente bamuwanudde yagudde naye ng'endabika ye yayita bwoba omutunuddeko iza ra'aitahum tujibuka ajisabuhum bw'omulaba wange omubiri teguyinza kutayita olidde wai yaqulu tasmau liqaulihim bwera bwayogera obiwulira naye waliwo obugambo era omuntu atayita kaana okusuba musanada owulira ebigambo ogaa nayenu yasomera ddala ako akantu nakoogera bwatyo nokulaa ayi nagiyita e babalayiza bulijjo ate muno buli mwaka bwoba omanyi onesimbawo emyaka etaano egijja lwaki tofunzafunza kapulayimale olwokuba yasoma a e e o u kati bwatuukayo nagamba mukifo kyokugaa nti ayi agamba e ama wasoma nti ate bagiyita batya si yi naye yi ayi agiyita yi bada kiri wano oyagendako asula aburaja anaindi kalima yi tekangataati ne aiswi tetukola ebirala tunabeera kulaba obutasoma bwe buluma nga ate ekifo kifunye ate badda yemputu eri wano wali ogirabi kaakati mutubagamba ebintu byetaaga kukola muraja kati bana bamawulidi okumugaa nti ebintu tubite akkiriza takuvuma buvumi omugandi byoyimba byenyini obitegeera nti seeka etononoozaayo nnyo wala tajesaso tagikkubye tebiba bivuula tutambule ate fe abasomye nga tulaba tebigenda nti fe tubitwala nafu emputu gye mwene eri butu nga tulekaanye namwe kaakati bino ayagala okubituuka kagumiikiriza essomero lyagala okuyita ne likoppa naye bagenda okukwata amasomero nga gyagizeki eyakopya abakubunkeeka ate akopya abakuki kiwaddiiru abayise bayise okuba omulembe gwena okubamu abayita n'abagwa naye olaga nze abange tebajja ggwa bonna ne babayoola ani asinze oli noona ani asinze ezekamuizeko oyagadde bwangu babikutte byonna kakati sitaani mbuzi bakolera mangu si bwe tugambye allah akola temumuwakanyiriza naye kati kamusookera eno oli ajja asooba n'abasanga omuzimu gwakasooba ogumanyi naye allah avumirira abantu abamwabulira ne baganza shaitan kubanga yatulabula mu suratu yasini yagamba aya erabika ya nkaaga kiba kituufu ng'eriiso lirabye bulungi nti waliwo ku lunaku lw'ekiyama jo twagala byamajinni nga tugenda kukuŋŋaana nago mu bbaliro babuuze bamalayika nti bano baasinzangammwe basiru bano bwe mulaba nga tusirise bamalayika be boogera ne allah bamalayika abaatukolangako emirimu batugaye nti ekituufu bano baasinzanga maki abasinga obungi baalinga mumajinni era ffe naffe tukuze tuli balogo wano mu buganda kasobera mu buganda ng'owammwe mbalala simanyi wammwe teri nnyo dogo naye wano ewaffe tukuze tuloga tusaba allah atutaaze gayira walogako ffe twaloga wabanga otuuka leeti ne bagamba bakuluwo nti yimirira ku kiteete okisibe nga totunudde eyo ologa okuva ku ticca akusomesa osange nga yagwagwa wadde omuyiteko ne bakugaa nti ddira bumuwugula ticca awubuke era kyobula fahamu yaffe yali nga kuba abasajja bambi twabanga tumaze obubaloga omutuukako nga yenna muloge mwabirabako tukulidde mu shiriki omuyitirivu
kakati ba mama abo nga bakugamba bwoba onywa amazzi ntiye tonywa ng'oyimiridde nga tebakikola nga hadisi wabula olw'okuwa abakulu bali abali mu ttaka ekiki bakadde bwe kitiibwa ekyokubiri omala tonywa nga tonnabawa osooka kuyiwako bwegaira wakulira mu nsi eri nonga tolukanga ko ngaoli wawano olidde osooka kuyiwako bamuzeyi ne banywa n'otuula sikulwa ng'onywa obayimiriddeko eddogo lye mwatuteekamu nga mmwe nammwe temulimanyi eddogo lyali wano e Buganda ejjitirivu naye muyinza okuba mwali temulimanyi aha eyafiiriddwa olina okwewandulako obulusu bw'osanga ekintu ekyafudde ku kkubo okola otya osuulako akasubi oleke egenda naggoogoonyo ebyo tukuliddemu simanyi mukulidde mu nsi eki lwakuba mukulidde mu bupangisa olidde naye ffe abakulidde mu byalo eshiriki gwe tuwangaaliddemu okugyako Allah nga atusaasidde era mu adhikari zannabbi yagambanga allahuma inni audhu bika min an ushrika bika shay'an alamuhu wastagfiruka lima la alam ai allah nsaasira okola shiriki nga nkimanyi nokola shiriki gwe simanyi oyo twakula tetumumanyi naye nga ate ye muganda owawano oba okitegedde ebinankane bwe byakabanga ebiwugulu ekiro kyabanga kiki mwenna mwakikwata nga hadisi namunyenyagireki abika ye ne mubanga muli ekyeggulo n'asala ku ttaala bwati babagaa mulekerawo okuli alabika omulwadde w'ejini yali nga ssimu alabika omulwadde w'emasaka afudde ndiki namunyenye temumulaba bwe tukyalina olutalo lunene naawe bwe kitakola tabaayo dakwa kati ye naafe ebintu byeye ebyo bizibu olidde akyalimu ebintu bingi byetaaga okumutundula naye si nsonga kasita atudde walwawo okutula mu ddalasa olidde ebintu bibize bitambula bakusomesa juzi nti abalongo bwe baba bamaama abo babanga n'abalongo ewaka naba bamaama sigamba ono bano bakuze basiraamu naye banyammwe bonna bajjajjammwe niyo mukyalo bikyaliyo kati gwe bakadde bwe balina nankako obulira gye buli babutereka era buliko n'olugero nti nkerindanga kalira kaki akoteka kuvaako wakiri Quran zibula ewaka naye akoteka bula bali kakubuuza nti nakasuula oboli mukazi olidde ebintu ebifaananako ngaebyo ate kati bwogenda mu byalo waliyo ebikyaliyo era bakutegeeza nti kati ffenno tulina obuzibu tetutya bannazaala baffe kuba tubayita bamaama mwe mwatuzaala mulujjudde naye ogera okulaba nga nazaala waakudduka ate muzeeyo dduka ntendeka zino takisi ezireese obuzibu oyagala kunkwasa bukoko waliwo gye kitalimu byalo ekyobukoko gwe ssebo wembalira weesimye eno obuko bukukwata mbu n'okankala n'ojukumira n'okujukumira n'ekikopo nekiyiika naye nga ebimu byaliwo nga babiteeseewo nga saddan lizzari'a nga babiteeseewo nga ebiyina kyebikugira mu maaso oba okitegedde kuba abona emanyiriza ennyo okwekulubeeseza ku nazaala wowandibwa mu ki mu kabiga ti nazaala wange andera olwo bannazaala ssebo abakyalimu emmunye nga basinga ne mukazi wo bagenda okulaba nga ate mutabani kakati kyabagambye ojja kankana mulimu hikma sadda lizzari'a baagala okuziba ekkubo erinaakutuusabwa tokwata waliwo gwotakwata mu kisekeseke ani olowooza nga tomukwata mu kisekeseke mwadde mu ngalo omwana waani omwana wa kojja wekiri wa kojja oba takwatibwa muki lwaki waliwo kye baali bazibikira awo omujjwe waka aba mwana wange
omwana omuwalawo gwazaala tomukwata muki mu kisekeseke, kiba kitegeeza ki? Nti shaitaani ejja okukonvinsinga nafsi yo nti abaana b'abaana abawala si ba kika kyaffe, batuuma geeri. Oba okitegedde? Kibabaga nti tokwata mu kisekeseke. Ekisekeseke okimanyi? Wewano webateeka essaawa. Waliwo obutwa. Kati shaitaani olukwata mu kisekeseke ekyo, amasanyalaze gayinza okukukuba ate sitaani n'ekigatta, nti ono wakikaakyo, bano baŋŋonge, mwe muli ba nseenene. Sadda lidhariya, bagambye oyo tomukwata mu simanye, oba okitegedde? Allah yagamba nti wajaalnakum shu'uba wa qabaila litaaluu, twabateekamu amawanga ne tubateekamu n'ebika. Eggwanga n'ekika kiriwo ekisinga obunene? Eggwanga shaabu shu'uba olidde kakati ne tubateekamu n'ebiki? Litaarafu, otegeere ate abaganda awo bakatiiki bakafuna kuba babiteekamu haramu nti omuziro. Litaarafu, otegeere omwana waani, omwana w'omwana omuwala omujjwa. Tumutegeera bulungi nti ono mujjwa, omuwala azaala afulumya. Kati abaana beeri abawala abo, abaana abawala be bazaala ebukojja eno tebalinayo kiki? Tebalinayo kifo. Litaarafu, tubategeerawo nti era tajja mu bintu byaffe, atuyaga bitwala mba nnyonyi. Ebika bino bituyamba okutegeera ani atuuka ku ani era afunira wa. Omwana omuwala afuna ku kitaawe, naye ate omwana w'omwana omuwala tafuna, kubanga azaalira baawa. Bw'oba tomanyi nnyo kye nnagaye, tojja kusobola tafsiri nga tomanyi kalica yaate. Okumanya ebika kikulu nnyo. Ky'ova olaba ng'omwana w'omwana oyo omuwala eno ku bukojja y'amala ebiki? Ebibamba. Lwaki? Kubanga ye tebijja kumukwata. Siwa lwabaawo eyeetuze y'alinnya waggulu n'asala olunaagwa, empisa eyo tejja kumukwata kuba si wa kika kyaffe. Litaarafu, tumala gwe kagira nti ate gwe gwennyini ow'emmamba ate ensubuga ate y'alinnya atemegunkugwa, kijja kulandira mu musaayi ogwo. Ky'ova oleeta ow'ebweru oli litaarafu, aliwo omwana w'omwana omuwala wano nti nzuuno linnya. Ebintu ebimu biwanvu okusinga bwe mubirowooza. Ate nkya nnyo okusomesa kali, ky'ova niyo temugimanyi. Embiriizi z'abaana agambye nti akufumbire ey'omutwe, oba owa munno omutwe naawe nyiga ku gugwo omuwiika ennyama aliri ewaabwe. Agambye era ndowooza ne mulumbe gwe toli mwabi wa nnyimbe, si gwokka n'okuggyawo essanja lino lyonna okugenda ne googoonyo oyo yenna abadde mulumbe gwe mwayendeddeko bebeerawo bebagenda kuba agamba jinni gano agawaka tegabanunuuza, so si gwe wawaka tekuggyawo essanja ogenze. Litaarafu, mwemanye ani alina okuggya essanja mu luggya. Sibo n'ogwo ogwoto ogwa mufu tegumalaga kumwa buli muntu era abajjwa bwe baguyingiramu. Guni mugye mukume ekyoto obudde bwantu bwenakani nti kamada akume nti bebagema n'enkuba n'agikunamira, kubanga eno bebakolerayo ebikolobero. Bakozi bebajjawo ebinankani ebikolobero kuba si beeno. Naye gwe bwogezako kyetantalaga gukusinze, wamenye kanuuni, sharia gimenye. Nakulaba ozunga nti anti obwedda tumubuulira si bebatabuliigi, tumugamba teweetantala mawanga n'ebika olina okutegeera nti munju muno ngwawa, ndi mujjwa, wano ndi mwana, wano ndi mujjukulu. Mwegende nga mwemanya
ani akuzaala nti Safina awaani nti wa Asumaani nti wano oli mujjwa taarafu mutegiirikeke mumanye baani abakola guno ani abakuma ekyoto baani abajjawo evvu baani abasaasanya ekyoto oba kitegedde temaina biri mulumbe bw'olaba bulabisanja tugende ku byeddiini surati tuli mu surati Al-An'am wetugenda okusimbula bwino waffe ayagala okwefaananyirizaako wajjo surati Al-An'am aya amaaso ganaagiraba kikumi aba asatu munaana awaawo wewatu babiri munaana asatu munaana Allah agambye addamu akajjo wayauma eno gundi ekigambo yauma wano mansubu lifiili mahzuf takdiru wadhukuru yauman mujjukire olunaku yahsuruhum jamian Allah lwajja okubakuŋŋaanya mwenna kikumi abiri munaana alina olunaku lwatulagako naye obuwongo bwange naawe lulaba distance nene kizibu nnyo okutuuka ku lunaku olwo oyagala bino byolabako wano bwalabyeko ye mwana amaaso g'omuganda gali mu ngalo wateva naye kati Allah ayagala ogire ki ne mukabuli vwayo tonakkiriza tujja nakufa mukabuli vwayo ogende ku lunaku lwatugamba naye olowooza obwongo bwe obutuukayo butuuse kati oyawuma jjukira olunaku olwo olujja kubaawo yahsuruhum jamian mwenna abakuŋŋaanye wamu alhashr kwekuŋŋaanya kyova olaba alhasharaati ebiwuka kubanga biba bitambulira muki mu guruupu okukuŋŋaanya agenda kukuŋŋaanya abantu bintu bisatu bamalayika amajinni nammwe ebisolo abimazzi bivuddewo bifuuse n'ettaka wayakulu lkafiru n'omukafiri aga ya laitani kuntu turaba singa nange mbanfuula singa nange nalimbwa neŋŋendera mu lulyo olwokaano kakati mmwe musigaddewo basatu abasatu abo nga baliko olukomera lw'abamalayika nga bwe twayogedde eggulu Allah abachallenginze nti mmwe abali mu lukomera tuli bameka babiri bwota otambule nange ojja kula babiri bamalayika bagize eki bafuuse nge olugo ezaali badde nte n'endiga yaani yefwe tuli mu lukomera Allah atugambye ayagala okuddukadduke abantu wawano mwamanyira byakudduka naye okudduka oyize layini yabamalayika esooka neyokulu neyokusatu paka musanvu waliwo obuzito aza taadi yagaa nti ayagala okutontatonta amajinni geyakalya nnyo mu bbanga obangako kagenda mu bbanga gagende Allah atusazeeko tulyawo tunabagambye tutunulanga obumeso obukwatiddwa mu kaseero ne babufulumya emisana n'obugaa nti mudduke oba okutegedde kakati jo twalabye nga Allah yayogedde ne bamalayika n'abagamba atya nti ahaulai abashiru bano kaanu iyakum yaabuduun basinzanga mmwe mu kifo ky'okugamba iyaaka naabudu basinzanga mmwe iyakum kaanu yaabuduun bano abasiru basinzanga mmwe eryo eddoboozi nno lyakukankana abasiru be baliwa naye nga Allah abuuza ekibuuzo ekyo nnakugambye ng'akimanyi bulungi ne ansa yaakyo oba okutegedde bamalayika agambye subhanaka ngaotugambye eggambo anta waliyu naffe tumanye ggwe minduunihim abosi tetubamanyi nako era bwe babanga batwekwasa ekyo kiri wakati wa Allah naki nga ffe tukola ki baani batukoze eki eyo tugjeyo essuubi wabula bamalayika bagamba nti ffe ng'abaakolanga mu bantu abo ng'otutumyeyo emirimu gyo
kubanga yaga wa inna alaykum la hafidhin kiraman katibina ya'lamuna e watutumanga mu bantu abi milimu jo no tutumane mukubatta kulu yatawafaku malakul maut alladhi e wukila biku ne mukubatta abashingo bunji twabatta basamize abashingo bunji twakolagananga nabo ninga buli kasera tibakuliko obujulizi bwabani obo aktharuhum bihim eh mu'minun abashingo bunji bakiririzanga kulefuki abo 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 bashinzanga bano wakana rijalu minal insi ya'udhuna birijali minal jinni mchocho gamba a'udhu billah batekanga umu mchocho ya Allah batekanga umu kasa dupare mbera batu wako ujulizi mchocho kudukira joli badukira angiri majini nga fetu ulira na majini ga ulira kakati ino aya yaba malaika ya wede katulabe batu kunganyiza wa yawma na yahsuruhum jami'an abadda kukugira biba kuruba fi na malaika wako zigi ikisangi chavi chwedeko nga batu lumiriza nti Allah wa mvako nitu sinzaba mkasa nitu sinzaba anchiwanuka nitu binuka ni mizimu ama yembe misambwa siwe chiri ni muzibulamu na insozi na kaima chinene na chumwaga na chejwe wa mwe yoride yoride mwage nanga mugire kisezibwa mwuga mkulu nyo wano mwye na kono okuli wa mwe busungi wa kuitani mayanja hoo bwuri ya mayanja na ulira umugogo ichitibwa mayanja mayanja ya nyeze mwumisira mwogena kusara jumuri kugari wanu mayanja ya kugira wawa sawo mayanja nyanzi indi vya iki nanka nanka ingo malaika atatua kumjuzi inti dara uindi wamara wetu ina vizibu yivyo vya atiriru utuka walinga za wamagu watuka kuwamara ndi vyo vya atirira wamara amanya kuna gitu watu matume vitu gabi gabi gogonyo gogonyo hivyo alize temu wako mao ni munga bula muna habana ba mwe guwani ze chiwa marayo chuanuka kwa yonu lubari ya wanuka wa guru yonu hafu binti nezifa kati hafu babana ba masomero bakata kumote ya kubu mtu aleke kukupa masomero gawa nakari muteke kubu nakari bota ayu wanuka anyize musisi wakaka nyensi telia imirida simanyo ulira bamalaika batu sigahulungi ya gambi wa inna alaikum la hafizina na bateka kubuli mtu bakalondoji kati kiraman ade hey kati bina bawa andika buli kantu ya alamuni wachi manyi wachi mwafuma sezibwa wachi mwafuma nakaima ya alamu bama nyimuru unji lwachi mpale yu mulimu umwana ya buza mpale yu mulimu uchi mulimu irizi ama nyiru bama nyi ya alamu bama laika vali bama nyiru wachi irize ni mpale yu bama nyiru wachi yu mkazo nadi nagusie nagiteka mbinyobwa ya alamu ya waka katako ilm na yenga ilma ya alamu na eh bulike muko la baki manyi yeso nga lwachi bagenda kubabuza bano basinzanga mwe ganda kubeta mulanga gwe mukama waffe kubanga bamanyi abakakasako okumanya navyo tudde wano naye tumanyi lwachi mu kiwato kyo mulimu akawisi naye bakimanyi nali kyoyina ekimbi ekyokutawaanya kati akawuzi kano bwekikuba akawuzi kano kakolanga asingi asiwaya kazzayo amasanyalaze agali budde muki mutaka eri bamuzeeyi naye ero ekyomukusa mubi tebakateekako bikiriiza kubanga asingi bagiteekako ekiki ekikiriiza wena asingi bwamanda tekuli saada asingi eryawo njereere obwokutegedde bamanyi bamalaika baawula omuntu agenze okulaba akapiira yadde bali mu bbaasi emu ne banne noona agenze okubba essimu
mwa budde wano mugenze kafira masaka buddu ekuba singo mwenda muli mubasi eji niye alamundu bamanyi nti gwe tuli kafira wano nye masimu era bakuwandika mu babbi ba masimu yadde okuba enduulu Adego enia bakumanyi bulungi nti byasaze busazi naye abadde agira bwabadde oteeza okutta bwatajja obosi obo batose yalamun bamanyi abakakasaako okumanya bye tukola ani abakakasaako tekikwetaagisa kuleekaana nti nze kigize olidde bo bamanyi lwaki oyambala lwaki ofuluma lwaki okuuta sapatu ina akawungeezi bakimanyi lwaki oyambala saawa zino bakimanyi yagenze kumbaka ng'agenze kulaba mugole bamwawula kuyagenze kumbaka ng'agenze kusisinkana munne bamanyi lwaki otadde ebyuma muki mu nsawo sipanda ze zonna oziguze ku dduuka ogeze na lwaki oziguze kawungeezi wallahi olaba nappe aba bulijjo tumanya nti oyagala ki nti kondomu meka nti bbiri bw'olowooza ono ye si malayika tatekira ogenda kusima mu binyoobwa agamuga tikatiseeka akalakalala n'ebyuma kumbaka badde ntidde nobbimuwa abimbuuzizza bamanyi obo kitegese akimanyi lwaki wagenze ku mawulidi abantu bakimanyi bati seeka tugenda ku ddwa ya 40 akimanyi nti gwonoonya emmere ogenze kusaba babaawula allah batakasaako okutumanya gayira lwaki ovuga eggaali eyakaleekereke eyagala okukuba okeereye ku kimulyango gweoyagala okusanga oyagala kusanga nga tebanajjawo saaniiko nyangwaze nfukirira bamashaji kate siriiwo bakimanyi yeggaali eno givuga kusanga ki habara nga tebanayingira onasanga bayingidde oyinza okipoketi bayinza okulipulisingawo omulala bati allah yatuteekako abatumanyi anna bakimanyi yalamuunu bamanyi matafaalun bakumukolaki ebyo nno ebyo bikolwa naye ate ku bigambo ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun waliwayo kuli kusegera atakuta ye ngaalinda kyofulumya biri wali babadde bali ku bikolwa kati wano tugenze kuki gwetagaa nti kino nkikola soogera bamanyi ebikolwa bamanyi ebigambo yogera lukonjo yogera luganda bamanyi abakakasizzaako okumanya ate naabongerako tayita endala kati biina ebikolwa babiwandiika ne bawandiika n'ebiki n'ebigambo ate naagaa nti kiraaman naabongera ejjinja bayina ebbeeyi mwenye mutamanyi kiraaman baki era kyokulaba bakugamba nti malayika zino tezaawukana ku muntu okujjako mu bifo ebibi awuzi ogenze mu tooyi yensonga lwaki bw'oba ogenda mu tooyi malayika zino zikuta nezikulinda okoleki kati gwe bwoba okitegedde nti malayika tezigenda nange mu toyireti ku ssaawa eyo weyambalira kombati ezigenda mu tooyi noga bisimila newogomye allah newogomye kati gyoli sirina bukuumi kati newogomye gyoli ontaase min alkhubusi wa eri gyendagasi waliyo ebitali birungi biyinza okuteekinga advantage eyokubeera nti ndi nzekka baitu lkhala baitu ya bwomu ne bamalayika bakozeki bakutadde kati bwoba togenze na bukuumi gobeera eyo noleekaanira eyo kukakana ngaotaddeko nesigala naye ddala kyekifo ekituufu okunyweramu ekyokubiri tebabeera naawe ng'oline mu nsonga z'obufumbo anaawe odduka weekweka eri allahumma jannibna shaitaana wajannibi shaitaana maalazak nga bwe wagobye sitaani ng'ogenda mu toyireti bamalayika tebali naawe zigobe wano bamalayika bakuvuddeko ga nti sitaani tezitulumba allahumma jannibna shaitaana wajannibi shaitaana maalazaktana awo bisimillah
wakati gani ebi fobio na watibu lazima kuwele antikati ba na bibi tiba bali ba kulinda o malizi biokola awato yuna kwe wakomeri ani singia kubavuja wakati gani wanyama yashuru humjamia anwaro na kumenaru nyendo bali o ba kunganya wakati gani duli ya yoge dina mama la isakati ya gana kuogera nabano bevalu miliza ntibetuwa sinzanga katiba agendo kuogera na huu akazindala waka kwa sinza bati ya maashara aljini majini mwe na sisi wa majini aliwano asisi dewano yani abuza usinzila mu statement ya mama la ikaji bamba de ngatulu nakuno kiwali asobola kuogera okujja konga buli kyayogera ayogera ki yauma yakumu ruhu wal malaika tusaffa la yatakallamuna ila man adhna lahu arrahman wa qala sawaba bavo kuogera bogedde bituufu zino runaku lwa kuogera mazima hadha yaumu yanfa'u sadiqina sudqu runaku teri agenda kulimba kibogedde bo bakakasiza tebasinza abantu bano kakati agenda okusigala mu ddiiro ye muntu bamalayika boogedde amazima simanyi bamuli ku nsi eryo bamuli wano bwe munaabeera wano temujja kutegera bye ŋŋamba tugende mu nsi gye batututte bamalayika bamaze okwogera mubalabye ebyabwe biwedde kakati batugambye twasinzanga majinni kuba Allah yagambye nti bana abasiru abantu basinzanga mmwe basinzanga majinni kati majinni ge galina akazindaalo ate galina okwogera amazima Allah naye akakasa ekya bamalayika ya maashara aljinni majinni mwenasisi wa majinni asiisidde wa kadistakthartum minal insi ekituufu kiri nti mwatwara nasisi w'abantu bangi nnyo gwe mwabuza istakthartum kathira Allah nga alinga eyeesigama ku bujulizi bw'abamalayika aboogedde amazima ng'alumiriza ate amajinni kadistakthartum minal insi ekituufu kiri nti mwabuza abantu bangi nibaseeka mwaba kubye bukubye amataali mu kifo ky'okukola zikaali nafi mpitayo katono sirwayo Allahu akbar bamalayika kye boogedde nti bano abagwagwa babula ku lwammwe kadistakthartum minal insi abantu mwayeza lweyo ye nkugambye eri nti bamaama baatusibisanga nga tugenda mu ssomero ne tusiba ebiteete tutadde enkoto eyogokulaba bagamba alifu fataha a wali watadde eddogo we bakuba nokati alifu fataha ja aga nti oluganga balala kankulage okusimulemu eddogo eryo ne bakubafu emiggo tebakubangafe bakubalirya eddogo era mange bwe wuli agaa sikuba ggwe bo nyina kwekuba oli ge bakutaddemu okuveeka abusiraamu bonna tukuze mu maka gaffe nga mulimu waliwo amaka agatali mu ddogo nani nga waawano nakugaye nti zendiwe mpozi nga weemasaka zendikubaawano nakakati watu kukyalwana bulwanyi abantu okubaga nti kintu mukiteete bakita kasoma naye ebyo biveeko owaawano nze ndi waawano bagaye nti mutumu omuntu ng'avamu mmwe akomewo waliyo omuganda waawano ali okugulu kw'enkoko sitaani yayoza lweyo nebasuuza wali ali omutwe gw'enkoko waliwo ali eddiba lyente mukwano gwange omwali mu Italy yangaye nali ngenda nga nambula ensi eno nengwa ku bintu by'osomesa ene ente bagisala nga mbizi n'eddiba lyayo n'eddiba lyayo oligulirako ate abo amaliba gaagwa ebbeeyi laba bwoligulidde oba onoolirya oba tolirye nije nga lwaki tolirya
ngatoli yichigiri ama mama yalbuhiya tu wampadde ku kigere gulu mama yampadde kigere kana akali nya ateka uwo myeka ezimula yachukubye omunyo n'omutu omutu esiddiba kati ekiggana okulya eddiba ly'okkabina n'embiriizi zintu woowo sitaani yagenda neetugetaageta fenna neetulaga abasiraamu n'abatali basiraamu nti okuva ku kisambi okudda waggulu ku ntumbwe y'enkoko okudda waggulu halaali okuva mu ki mu joyinti y'entumbwe okudda wansi haraamu Allah abuuza nti ani yabagamba nti haha halaalu wa haha haraamu okujja kungira mutaka yatubuza n'omwana omugazi otemeranga wano n'amala atemerako akavivi ku kugulu kw'enkoko baguza ani yagisaze yamenye constitution dadidde omanye amavivi nabaana abemyusa bwoba obunankani obwo tebumyuka obuki obukongo obulinaki nevivi wano oba ennyama yaawo ndowooza n'omala oddiraako akatamyuka nga bakamyusi yemyusizza n'okatemera ku kisambi baga nti ani yatemye era noonaalya akalya shaitaaniya akalumako ako n'akakolaki n'akasula abaana basaze baagala kundiisa kugulu kwa nkoko ani yabagamba Allah abuuza mwani yabagamba nti haha halal wa haha haram ekisambi kiri halaali okugulu kuli haramu ne mufuna akambe ne mubeerako we mutemera halaali ne haramu nga mutemera ddala nga mathematicale sitaani ebasuuzizza naye egenda eryeko omutwe gw'enkoko guliko zambi ki yangambye nti obwongo bw'enkoko bujeemu olyo ennyama endala ogiri eriiso bbi laba tulya lyangege yangambye nti ate ina ensi endala gye yalagamu ebyenda babirya ebyenkoko tebalina kye basuula ku nkoko ebyenda babirya mwani yabagaa nti babirya okujjako era mutaka kakati wano Allah baagaa nti ya mashara aljinni amajinni bwe mwatuuka mu baganda kadistakfarutu min al insi buli muganda mwayoola buyonzi nje njogera gye mmanyi simanyi mbalala ebiri ewammwe ate kirowooza nti yabaleka namwajja tayinza kubulayo naye lwokuba simanyiyo sijja kunonooza byekiraki byesimanyi ebyembalala sibimanyi nze ndi kubya wano olidi sitaani yatuuka wano buli maka n'agayingiramu uno Allah w'obujulizi nti ya mashara aljinni mwe abajinni abalumiriziddwa bamalayika nti abantu bagobereramu kadistakfarutu min al insi nange nkakasa nti bwe mwatuuka mu bantu mwayeza lweyo omuganda waawano n'asuula akalira si kyenda osanga allahu akbar bazze okusaala idi allahu akbar allahu akbar n'abakazi nabo tuli nabo mubannaalongo la ilaha illallah obulira buli waggulu mu keesi allahu akbar walillahi alhamdu kiki bava mu tarawihi oyidi mutarawihi naye ngaekiri mu nyumba ye gwomanyi obulwadi bwa tarawihi subhanallah wabihamdihi subhanallah alazim subhanallah wabihamdihi neimamu yennyini amanyi obulira bwe naalongo webuli naalongo abadde mulwadde n'obumutuma abuleeta kyokka aliki nindi wawano sebo Allah wona akoneramu nti gurupu y'amajinni nti kadistakfartu min al insi bwenkebera abantu fe abantu tusirise bamalayika bamaze okwogera amajinni kati Allah gakyagaye mu butuufu mwayeza lweyo olaba ne basheehe omuganda omutuufu ng'anaayabya olumbe omuganda omutuufu ng'anaakola embaga ng'oli muganda ekiro musooka balongo
tewali wo mukolo mu Buganda gutaliko balongo. Ekyo mukijje ku nze naswan bwino kanti nze nsoma bisome ate mwe mujjankeera sawa nyaba magali muyingirawo n'ebigambaala Alfatiha nga bannammwe basoose Asumani yayinza okunjulira Sekatwa olwenze embaga gye nagwamu awo kumaca gye nnimira eyo nga ya musiraamu naye ku fajiri fajiri nkedde okulima saa kulima musana nga mpulira bagireki abalongo babinuka naye nga ku sawa nyaba imamu bajja kuba bayinza mbaga emukolo gw'Omuganda gwonna ogubeera ewaka gusooka ku balongo genda osome obutabo bwammwe mwe temwasoma basenga bali omwo nankani bali omwo genda okuwulira nga mpulira ekitali kya bulijjo kuba naye mbimanyi nga nta abantu basoosewo omukolo guno basha sheikh bajja bagenda ku n'ebitabo byabwe ebiwoowa basooka wo ate bo baseeka basooka wuna dduwa y'abafu qiyasan nga bapimira ku balongo nti balinga bakola ebibi naffe tukola ebibiri tusooke bannaffe abagenda Alfatiha lahum tubawa Alfatiha obagaziya gaziya nga bwe balinda ez'okuwoowa ndi wawano wano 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 ate bwe nteekako okusoma ebyabu bya wano ate ninteekako na bino nenkubuulira ekiwedde emirimu olibe mwangu ye baseeka batandise okwetawula gakeje mwene wammwe bakeera bwe bati nti waliwo alima wali ndi wawano kyeyava agamba nti mujjeemu omwana agenda asoma akomewo nakomawo mba ne mbakomerawo kakati buno agambye saakomawo bukumi nabakomerawo okugogola ekkubo eririmu enkonge naki tusobole okuvuga piki zaffe nga tezivaamu mpanka ya mashara aljinni abange mmwe gurupu y'amajinni ti kad istakfartum min al insi bwe mwatuuka ku bantu mwayezalu eyo tewali yawona waqala auliyauhum min al insi abakulu b'ekika bagenda nabo okubaako ekiboogera olidde bano abadiringanga n'amajinni abatendi bakabona mumanyi bakabona oba mwabyerabira kabona enewaffe yeseeka oba tutegedde bamasheikh kati neeri mu nzikiriza yabyamajinni waliyo bakabona basheikhi kakati bano abaana abatendeku obwa okubeera baseeka abali ku biraali baseeka ba biraali be bakabona nga basomesa abatende abatendeku okubeera bano nga banaafa bano bwe bagira ki kakati basheikhe ba biraali ku saidi yeeno biraali yeeno bwe bagenda okutwogerera abaali bamanyi enzija yaago nti kasita omujjukulu atuulwako emmandwa emmandwa ogimanyi emmandwa guno tuguyita mutwe naye kasita emmandwa ebanga kweri baguyita jjoba bwomala okwambala ebyambalo ebya kisirikale bakuyita wa local defense afaani emmandwa bweituula ku mutwe baguyita jjoba bwegenda odderayo ne baguyita omuki obakitegedde kibulijjo kinkugambye ono omuvubuka ayomba ati nze sijja kwetikka mugugu na mmandwa nze mbeetikkira emmandwa ate n'emigugu njeetikke sigatta mugugu kuki kuna mandwa nze mundeke nja kwetikkanga emmandwa yammwe mwe mwetikka emigugu tashrifan okugulumiza ejjoba kakati allah baaligamba nti amajinni nga mwabantu mwatwala bibinja na bibinja waqala auliyauhum min al insi tugenda kufunayo bakabona abagenda okutwogerera nga ffe tusirisa abazzukulu kuba tetukimanyi nnyo bano bye basinga okumanya abaadiiringanga nago rabbana mukama waffe
istamta ba'dhuna bi ba'dhin laifu twajilianga saidi zombi bali bovuna na bali bokka kati bano bakabona baagala okuteera yoki bamuzeyi bali bamukasa akajiri abasajja abo bovunana tobavunana nnyo twalinga tubeerana tebatubuza bubuza naffe batubuza tugufunga tubalumbye ule bamuzeyi bagenda obayiwayo bana babatikkani mujeru byetusamire bagenda babiyita byakusaaga nti bamuzeeyi bamuzeeyi majini bano basezibwa si bavunaane naye si nnyo ffe twakolanga ki ffe twabalumbanga nabo netubeeragana tubakolera ebyabwe batukolera ebyaffe bw'oba otuvunaana tutwale lufwaya simanyi obuli bakugaye nti jjukira olunaku simanyi oba olutegedde al istimtaa kwe kubeera nti buli muntu asanyusa munne muta istimtaa baaduna bibaadi twabakoleranga ebyabwe ne batukolera ebyaffe bakabona basheekhe abeeri mama tomanyi bakabona bano ababatwala abanene bakulu b'ebigwa amajinni gano gavunaana kituufu naye twabangawo mutual health gatuyambanga ne tugayamba olidde twagawanga emyenge ne tugawa ebisolo oluusi ne tugawa ne ku baana baffe nago ne gatukola ki ne gatugira enkonge mu kkubo ne tugira ki ebintu ne birayinika sindi twazifunanga abalwadde ne bawona tobavunaana bokka laifu twagirimu ffenna oye kabona nno ojula omukuba ekikonde wabalagana ajalana allazi ajjalta lana bwe tutyo bwe twagenda tuwangala nabo mpaka buli omu lwe yamalangako ajaliye gye walinga omukoledde omutemedde owekinaana amajini agafanga ne gafa fe abafanga mantu ne tufa ekyo ne tulaka nga tukikwasiza abaki abaana ala nagamba allah nagamba nti muzeyi bw'oyogedde ye annaaru mathwaku mwenna mba kuba kyoto mwenna mbaagala mu kyoto khalidina fiiha okuvaayo kizira mwasiriwala mutegedde nti illa okugjako masha allah allah gwalikolaki alivwayo bano enakugambye abaetalawehe nga abalongo bali luddawa imaamu amanyi awali abalongo baani abo bayinza okumalayo emyaka nga giijo bayivwayo allah baali bayagadde inna rabbaka hakimun allah mulamuzi mwenkanya buli kyakola nsobi alimun ate buli kintu amanyi lwaki kirina kukolebwa bwekityo wano ibuni kathiri gwe ndi naye mu maaso agamba bwati ku aya egamba kad istakfartu min al insi abantu mwayoza lweyo nasiisi wabantu mwatwala mungi muki min igwaihim mwababuza nnyo mwabagwagwawaza nnyo al igwa kwe kugwagwawaza majini mwagwagwawaza nnyo abantu bangi nnyo wa idlalihim nemubabuliza ddala basooka ne bagwagwawala wamma ne babulira ddala ibuni kathiri bwagamba lwaki liqaulihi taala okumanya abantu bano bagwagwawala nali nakola nabo endagaano nga tebanajja ku nsi wano naye endagaano bagimenya omanye byaffe ebyokumenya endagaano ebyo byo tebiriimu kubuuzabuuza omuntu agamba nimpa emyaka etaano agandi wallahi siddayo
njia kugana ri warume mbesi namara jadi tama juu wete kwenye kugambi ulugululu watu runa kukabade warutani kautani kukumenye dagano cha sichi pia cha wajegia wafi adam bamu gamba ejana yu na ya siya jajia fi guno mkito kula ji yale kabyo nabiri na yoga la guno chichiruaji sino olibi chuvula wana wakazi baku baburi jimi yowe umusaji ya gani tentu injiri yangi nasiba munu uruwaji nuruwa ayirwe asena ayo kuhutu kila nkoko nkuru wane kubi ya wakazi bukubike umusaji ya buze nkoko nkuru nange nani nakalide poru alero nakani mukazi kwe elintu yukure miyoku keka masa bayumbira nkoko eyo siwe jiri ku yidi ya gena ngo pimira pimiro si okumenye ndaka omuntu to muganya ate kya singo kolaje chewa muganye kya dagara nolugero babo arabu ga manje habu shay'in ila al insani ma muni'a omuntu kya singo kwagala kiba muganye nga basi sinzira kunono yewa kuro amazi batukirizo ganywa ne batugana omwenge kiri kitya kiri kitya batugamba okuwasa abakazi banane batugana obwa malaya kiri kitya batugana okwewola okuli mu bennanka kiri kitya genda ngukebira na ura bi imputu ya fishinga kubaludda wa kakati bobone nyamuno nawe giriji nawe wininya omukazi bobugani jaga kuyingira bibi toyingira nga kunya asinga kwagala mbe kakati gobya ga yingira kunya mugambe 10 ajja kujja mu bude buka ndoza wano ape buganda chichi tegerega oli mugandi abagoli mujja za mekanti musanfu tumala kuzala dhuri ne tujja bajja kumeta ogenda bakubira ni muri udda muri kwasi nti twambala bubu ni wa wano ndiye stani ya Simba makanda mbugana ne kuna kuna kakati okuzika kwa chama munana ku bagambi mukaga tujja bafuna ku munana ni mugama ndi tugenda kuzika chi covid wa munana obokete jebe era wa mukadde wa Sheikh Karuma rahimahullah bamuzika sawa nya ndo bona banyiga kuminya inye usinga babagantu wa kubiri bali badde ku nyama mujja kuzika ndozo bongo bafu mu bumanyi kwa gabi bintu bi automatic move na fete tumanyi bijja bitya omusajja yidi ene badde tegelekeka ya bisolo Alu mugana ngo muna mbuzi wa sali de wanti na tuse wanonga mumaze na tumaze kogwe ne mpuba ka wala na sanze bafuruma konze te wasadde mwaka mulamba yidi ubu kira kira ni aina ebya fendo za mogi manyi banga banko mewe wafi okumanya abantu abayitirizo okubabuza ne bagwagwa wala baya ukana nenda gano muyasini ya gamati awalam alam ahadi ilaikum ya bani adam mwe bazukulu ba adam bazukulu ba adam bebana orutatu chukide oli kabona abaddaga nti life twajiryanga fenna fe twabasosonkerezanga Allah agamba kubi ekyoto okumanya muli basiru semujjukire endagaano gye nakola namwe ayogera nabaani kati nimbagamba ntya alla taabudu shaitaana temubanga abawulize eri amajinni ago amewaguze nimba gamba nta inna hustani uyu lakum jimuli aduwu mubini uyu mulabe wamwe uworurango saki bagamba nimba gamba atya wani buduni nabagamba mukole iki yaka nabudu sabagamba kusinza mubale sabagamba nabagamba yaka nabudu wani buduni
Neba gamba ma khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun ama jinni nabantu muvunanyizwa ke kimu kusinza nze atemwe mwasinza bannamwe muzeya ganti twasinza bannaffe kanumba kubyo muliro nabaga musinzizi hadha suratul mustaqim awe wali kubiriki wali obwerufu kube kishogoroko Allah naganti walakadi awalla jibillan kathira tani abu zizibi tonde bingi minkum walakadi awalla walakadi awalla minkum chamu kisamu binyo bamalaika balike bagambe nti basinza nga majini chechiri kugurawuli walakadi awalla minkum mumwe bwemba tunulamu nemba zayaza nkaka saba malaika bange kibogete kya majini ge mwasinza negabuza mumwe jibilan ebitonde kathiran bayitiri bunyo kya gambye we mushwi na gamba nti aktharuhum bihim aktharuhum bihim mu'minun kikino ne Allah kikona muntu jibilan kathiran abawu nabamunaganwa afalam takunu taakintemwali mukategeera nakamu okuteresa ebyenda by'omwana temwali kategeera yadde ani olunaku luliko ono Ibn Kathir agatta ebintu agatta bino nabiri naawe n'ofunamu omulamu ddala mubutuufu bamalayika bage boogedde nti abasinga obungi mwasinzanga majinni nange kyendabako ekiri ku ground wano we tuli nti mu butuufu sitaani yatwala abantu bayitirivu nnyo naye mbuuza afalam takunu taakiluun temwali mwategeera mumwe yadde ddaba kabona wammwe byayogera njirayifu baagiryanga bonna kabona otegeera muliro ne banno kyokka bali kuno bakyali balamu beekaliisa tugenda kumaliriza kiggwa kyenjiri omusiraamu osobola okuba omukulu w'ekikamu ekyawano oyinza okuba omukulu w'ekiggwa bw'oba obadde oli mukulu wa kiggwa ng'oli musiraamu kizzeeyo ekyo tekijja kuggwa lutakome okyakitambuza mpaka mu maaso ga Allah kibaddize si kyaffe tekijja kuggwa wanuka kubuli twali mu covid oli yagira ki waliwo omusiraamu yali mukulu mu bintu ebyo bamuziika mu mbogo mmeka olowooza byawedde ebyo bye byawedde omusiraamu bulijjo bamuziika mu mbogo kikumi mumwewulirange nga nti omukaali n'embogo ze nammwe nemuwerekera embogo ze siramuziika bubi kati zimukolera ki muzika musoka saku mtu aine biye abaddo mukuru bwatyo oyo mukuru oyi singa twa aine dini wanonga ddala ya amaanyi singa mukuru oyo bamujjayo ne bamutereeza mu nziika ensiraamu kuba abambi taziikwanga bakanyuga mukiko tebanna muziika naye simanyi oba mukika kyabwe waliyo omusiraamu ye yali musiraamu naye simanyi oba yagala ku baana abasiraamu si kubagamba baali bateekwa ku mujjayo bamuziike ng'omusiraamu bamuziika mu binankani baali bagenda mumuziika mu nankani bamuteeka mu kinankani okyolonda olondoola ensonga eyo yogerako wadde tosobola abagamba man ra'a minkum munkara alaba ekibi nga kikoleddwa naddala nga kyamu mpisa ezimenya empisa eddiini falyughayyirhu biyadi bw'aba asobola okusimulayo entaana agiggyeyo ayambe munne kunsuru ahaka zaliman au mazuluma sajja bamulyaza amaanyi abadde atunula mu kibula ne bamuziika enziika etaliyo kati engeri gyali mu mbuga ennyingi akyalimu kujjako obujja mbugo nga baziza ku maduuka tezinnayo ekibugo ekikumi gwozimanyi baziza ku maduuka bavawemu esente entonotono bano abasimye entaana
bifunire ariziki tusu tugula ke sanda ezisigadde une tuzitunda ezo muzi ya halala mpajira yogera ko wechwa chikuleme yogera ko wechwa chikuleme chiki o chikunyigire muli ufire muli mulike kufira muli aba afli imani mwikile kiti hivu ni kafiri jagami ya gama anti adlaltu minhum kathira mwabu zaabantu banji gamba anti anna awliya aljinni min alinsi bakwano ba majinni mubantu kalu mujibina lillahi bebagenda okutuddira mukulwa abwa ngabo wawulidde oli kabona ngayatika nabyo nti banenye mpola ffe twabalumbanga nga beesirikidde owulidde mumanyi kye bayita okusamira okusaamira mu furadaati zaakyo oba ogenze mu dictionary okusaamira kitegeeza kukuba oba okutegedde okuba kaakati oba osomye obuganda obulungi ng'osomye obutabo bw'oluganda okusaamira kitegeeza kukola ki mbamanyi temubimanyi basajja bato muwulya bungi lwaki okusaamira kitegeeza okukuba tebamuzeeyi bali toyinza kubayita nga tonaba kunyeenyamu sewazwa akazaala baana nonyeenya nnyo ng'anyeenya kamucekeca sewaz kyola n'omuntu anyeenya mucekeca avaawo gwe nomulowooza nti aliwo naye nga taliiwo akasaamira kaakati tebayita okusaamira kaakati bamuzeeyi bali tebamala gajja gafula nga tobakoledde mukaddima tebamala gagwa buvi introduction oteeka okuteekawo embeera noganiakati muteredde nti yalibadde nga istawu muterere nimutwa nemutereraga nti kati ono imaamu natandika kyebayita okusaamira kiyitibwa okukuba ogenda okulya tiririririri obugoma obuseenekerevu kakati munnamwe kyava aleeta ensaasi n'alyoka kyebayita okusaamira owulidde min lawazimi lfiil wateeka okubaawo abasamira nga balina ki waliwo akacyankala n'akaliwo wakati mu kacyankalano omutaka wajjira ogenda okuwulira nga baga mulekeraawo mulekeraawo inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyi ya ayuha allazina amanu sallu alaihi wasallimu taslima allahuma salli wasallimu ali mugenda okukimaliriza nga omutaka mumulaba ayingiddeko mulongooti gw'omukumwe gw'aba alonze emutyeni sigino zizze muzeeyi aba aziraba nammwe nga muziraba bwemuba muludde mu kintu era eno musaamira mumanyi ani agenda okwetikka emmandwa oba okitegedde mugere naye muzeeyi nga aluddewo okujja owona owunazze omuzeeyi oyo yeekunya nnyo kaseegu yeekunyakunya kakati mugere okulaba nga bonna baweddeyo kyo kyaga nti abange abange akasiriikiriro nti bamuzeeyi balabika baweddeyo ti bamuzeeyi tusanyusa obbalaba ntikale kale bazzukulu batutanya okwogerera mu ddoboozi eryekika ekyo lwaki kubanga lino ddoboozi mutaka lafa balyepika bwepisi siryabwe siryabwe ddoboozi mustana boogerera ku peesi yoono ne owulya bazzukulu salaamu aleikum oyo kumanya oyo ali muzeeyi ali ayigidde atera okujja ali ne kasimu ekyomukisa omubi kasimu ayinza okugira ate ku goodi era bwaba salaamu aleikum ebyokunywa sinako kyenanywedde okuva ku maca ono kabona kyava agamba abana abatendi mugende mufune nankani muleete nankani muteekamu oluseke omwana kyava agandi bakuwa ekyonywa omwana kukolibagandi bakuwa ekyonywa ono anywaki ani amumanyi sheekha abeera wamutegeera ono musiraamu muleete eki omubisi ogutaliiko ki temuleete enkaatu
kakati au insha Allah bajja muina kunyikira ate kukuba nyo ngona asiri satuse kakati balite bamaraga janga timukubye janga mukuba nini muno mwali tamanyi kubola nganda abana babwe bashe wabowe wabowe bukazi buno busenga ngabuina jundi eyama obusaka nya Ora musale chaka njiri muno mwali na akomao buli omukazi ne bwerekera nti tamanyi kubola nganda ngabo bomusoma ko aye kituru no gamba alama ahadi ne muyira abatende yaba ni adama ndabwo musanyo kaka njiri muno mwali yena akomao buli omukazi ne bwerekera tamanyi kubola nganda abana bano bare nola bo mukolo nga kwigwo taka abata kama nubo nale bagwayo okusambira ne kukola ki okwe kusamira kulinga kugama kukunga kubango na inzo kubanga kuru ali Pakistani jia fubutukse entambule mutawa nyenyeni zao kusaza tiki tiku jango ova kubisawe COVID babu sabi impapura na yaja basa mirido mwezi mulamba bawuzise batunzi aye gambye tya aye dawe gambye tya agamba aye gambye tya aha wane wange ndaba kullu rajuli fi jahiliya yanzilu al-ard ibn kathir ya gamba nti wakala ibn juraiji abana abamanyi bakakensa abamanyi ebyeri nti kana rajulu fi ljahiliya yanzilu al arda omuntu mubajjajja abedda nazzi kuno bwe yabanga atambudde ngaobusiraamu tebunajja n'atuuka mu kitundu fayakulu ng'agamba audhu bikabiri hadha lwadi nsaba obukuumi nga neeyambisa jjajja akuuma olusenyi luno atuuse kusizibwa n'agamba nti sizibwa nsaba obukuumi bwo abaana bo tebantawaanya nyina safaali gye ndaga fadhalika istimtauhum okwo nno kwe kwali ngo okubeera nti beeyagala ne bamuzeeyi faitadharu yauma alqiyama olunaku lw'enkomerero bagenda kwoleka okwetonda kwabwe wa amal istimtau ljinni bil insi naye okweyagala kw'amajinni eri abantu fainahu kala fima dhukira batunyumiza bakadde baffe mayanalu ljinnu min al insi amajinni galina bye gafunanga mu bantu min taadhimihim iyahum bagawanga ebitiibwa welikyaggala nti ejinni we lituuka ndi mumuleetere kyanywa bagawanga ebitiibwa fi istianatihim bihim nga bageeyambisa gabakolere ebintu byabwe byebabanga baagala fayakulu kadi sudda fayakuluna majinni ne gaddayo eka ne geewaana mu miitingi zaako kadi sudna al insi wal jinni tufuza abantu n'amaki n'abantu allah abatuleetedde tubafuga obakitegedde tubawangamyeko kati tubakama baabo agamba nti rabbana ajalna alladhi ajalta lana wa balagana ajalana alladhi ajalta lana qala suddi agamba yani almaut twetiwe twagendanga tuwangala batukuuma batubawa bye baagala nabo batuwa obuyambi paka buli omu lwe yafanga oba jinni oba muntu ne tumalako ekisanja kyaffe qala annaaru mathwaakum ai mawaakum obuddo bwammwe muliro wa manzilukum antum wa iyahum wa auliyaukum mwe kennyini ne mikwano gyammwe majinni mwenna muliro khalidina fiiha maakisiina fiiha mugenda kubeeramu komekome maakisiina mukhalladan mugenda kubeeramu butavaamu illa maashaa allah qala baduhum abamu abamanyi baatugamba yartiu maana alistisna ila albarzakh agamba nti wakala baduhum allah illa ma shaa allah abamanyi kyeboogera okugjako allah gwali bayagadde hatha raddun ila muddati dduniya abamu bagamba nti ekyo kizibwa ku saidi ya dduniya
yenze yasinga okun gwenda bawa no bigambe bingi byayogerwa agamba nti ekyo tekiri mu ssuula eno yokka ne mu ssuula tihudu yagamba khalidina fiha abantu bajja kubeera muliro maadamati samawaatu wal ardi ebbanga lirimala eggulu n'ensi illa okujjako maashaa rabbuka allah gwali bayagadde oba ebbanga lyali bayagadde n'agayirwa limala inna rabbaka faalu lima yuridu ala tayagala mumanyiira yakola kyayagala waliwo bajja okujjamu ate gwe toyagala baveeyo oba otutegedde waliyo omuntu nga munjagala y'obuntu gwe toyagala ave muliro naye allah agambye nti faalu lima yuridu akola kyayagala wayagala obutajjayo amulekayo wakati mu byonna omumanyi ono Ibn Kathir agamba nti inna hadhihi laya aya eyo gyowulidde ayatu la yambagiri ahadin aya etulaga nti tewali muntu yali etumiikiriza ayahkuma ala llahi fi khalqihi yeyingizeewo ku kulamula kwa allah kwaliramula ebiki ebitonde bye wala yanziluhumu janna wala nnaara toteeka abantu mujja n'oba mumuliro aya eyekulaga nti waliwo allah bayagala balyagala baveeyo nga bamazeeyo ebbanga deka kugamba nti oyo tajja kuvaayo obeere nga wetumiikiriza ng'ate ye allah ayagala ki ekyo kituwa essuubi nti gwe saala kola allah byayagala nga bwonaokoze ki oba waosobodde wakadhalika bwekityo nuwalli bada aldhalimina badan bima kanu yakisibuun bwekityo bwetutera nno kikola ffe abalyaza amaanyi tubakubisa abalyaza amaanyi bannaabwe olw'emivuyo gye babeera bakola abalyaza amaanyi mu bantu n'abalyaza amaanyi muki bwekityo bwetubagira ki tubakubisa bannaabwe nuwalli bada aldhalimina badan abamanyi aya eyo bagivuunula batya agamba nti innama yuwalli llahu nnaasa biamaalihim falmuminu yuwalli lmumin omukkiriza emirimu gye tukola allah kwasinziira okutukolera emikwano falmuminu yuwalli almumina aina kaana wahaithu kaana wonna omukkiriza waabeera allah amwagazisa omukkiriza munne abeerewa oba wa ogenda okuwulira nga ddala mu butuufu nti saddaamu bamusse noga nti olina kyowulira nga ate olika ku ngube oba okitegedde walkafiru omutakkiriza walla alkafira aina ma kaana wa haithu ma kaana nawe kiti omutakkiriza babeera n'omukwano owulidde wonna gye baba babali ogenda okuwulira nga bagamba nti Obama gyolyo asse abasiraamu musanvu ndoga nti singa babadde kumi oli agwa mu kiti ki ne waba mu Afirika eno asiisaamu kubanga balina ekibagasta owulidde oyo takoze nga munne singa abadde gundi abadde akyayongera oba kitegedde abakkiriza bawulira obulumi eri bakkiriza bannaabwe olw'omukwano ogubagatta mu bye bakola allah kyagambye wakadhalika nuwalli bada aldhalimina bada bima kaanu yakisibuun abalyaza amaanyi n'abalyaza amaanyi wabaawo ekyo tubafunyisa omukwano olw'okubeera nti balina endowooza ze zimu ebikolwa byabo byebimu eri bannaabwe oli asanyuka nnyo okuwulira nga waliwo atuuziza ku musiraamu akazito nti bannaba tukyabongera bwabeera nga y'omu kubatulugunya oba okutegedde kati wabaddewo abapalestayini nga basaala abaisirayiri ne bajja babakuba amasasi bakuba mukuyidi bakubamu amasasi oba okutegedde omuntu omukkiriza awulira nga yadde kiri palestayini naye awulira nti kati abasaala babakubira ki tebali mu lutalo naye oli ng'abadde ebikolwa bye naye abadde atulugunya obusiraamu ng'ali eno ku gurawundi wansi abagoba ku luzzi bwawulire ekyabapalestayini nga bali palestayini aga nti bonna yali bamazeewo beyalisewo yalisewo bani
Chagana kadhalika nuwali baadha uvalimina baadha mbima kanu ya kisipun wabantu ya wilanga ba enkora ya wiyemu ideology uziza wezezimu hii tuba kudabe mikuwanu yuwa wila bali mkotu ni ntizachi zanja ulu zinjukira walu World Cup ya liyemu ya waga naliko omuagizi wa mipia fili jahiliya kakati tuba tuliao Irani nekuba nekwatagana na Amerika. Aba bugujukira Irani yakwatagana na Amerika. Mpiro ku gwatu nyumira. Aba Irani ye yakoba. Abantu bonna ndoza ba Irani baba asibane baddayo ne kale baga World Cup ya pewe. Fenda to atajukira ku mpira. Ninga jukira nti aba Irani. Nsimanyo ntigira urwe kitugata wana kaya mitu yu katana ina waga ndi wetu we mbikola kasambe langa mwina ideology zize zimu mbafula abu mkwano asimanyo kujukiro mpiro huko agamba nti yuwalli kala fitafsiri katada tagamba yuwalli la Allah afura abantu amikwana amakuru nti abalukiro mukwano nekubache chumbabu dhalimina baba finari no mukwano kwa wekubavu wanago ilawe kugendo kubasura wa wabu kitekete bembe ilango olimufubu kamu kwanyi ya dalambu tufu ekisoko olimunyui olimukwanyi ya na yetu genda butambala kulumbe wabu kitekete gorufa kumotoka uba wadabie da mikwano yo uba wadabie da osoke na kubaina buchupa buwaki nuka alo njeba liti nebo vwe neko ufira kamadi neswaibu kastona bichupa uba kuwa mumulimu kuchikimu uba kitekete uba mubuza nti evya nabiriru dawa mwakafa kurole gwe kyono nyono nyaba kinywe ekyo kubanu wali baadha zalimina baadha bana abakozi b'ebikolobere ebimu baba bamukwano ebyana biri bwano we biringi halinda mu buwongere ne kati tebinna jo manye na basilamu bangi kati ye chupa yange njije wasagala soko mpeko atete bamingana kubona abaki manyi ndulukwa kemu sabena yobu debo nati enkolya bantu bapa Kampala olidi obakitegede songa tebo banga oli mwana nyimbi nga wagenze na buruda yo newe rabiddo omusuhafu nononya shekhi nomugadi musuhafu gali nagwe rabiddi oli masiri mulimu musuhafu obakitegede baadhi bari mina baadhi mtu nga ya abechi nyi babe birds of same feathers flock together gorugwa mchindwe ngononyezawo bwe muyine ebyo ya ebimu obakitegede tetute rogenda ku mikoro n'abaana abato oba mugeze mutarawehe oba kuyidi omwana omuto akuddukako mangu nnyo n'agenda mu bato banne lwaki birds of same feathers oba kutegedde kati Allah agamba nti newe mubanga kasa mubeera n'endowooza zezimu mbakwataganya mangu ekintu nekirayimika ogenda okulaba nga wabaawo sheikh omwenzi ayanguirwa nnyo okuketa mba sheikh ani omukalabakalaba wano anamufunira omuntu aleke kusula yekka kyababuuza ono omuvubuka nti sheikh kiwani ategeere nsi bwetambula aga nti sheikh Ashraf labbaik waliwo omuntu ava e Kampala akwagala ebagaa nti munnaye bakuŋŋangi wano nti oli musajja omanyi omulembe gwe kutambula kati embeera eri etya ground eriki oba okutegeera kakanti ha okujjako hajjati gundi yatali muzibu nti etaano ezo ziraba nti zikutuusa nti kati mugambye nti yagwe tofa ku linnya lyange kijjoba nedda ulaba ne babeera babbi ne bagwa ku mission bakwatagana muwalle Allah abateerawo enkwatagana abaya akagwa ku kitundu bamutegeerawo
badi ne mukwano gwa ingaba mwita kabaya wano muslimu ya Uthman ne inga ikabaya sajja musoga nyali mbazimbe emizikiti olubo okujja ku kitundu amanyirawo tuba tuli ku muzikiti wali waffe kataka nga mpulira bamuga kabaya onse gwe yakajja omanyi ja oyo senga sinda kuzindikwa ku sinda ku senga gwe mmanyi senga oyo nga bamuyita senga nikikiki omuntu wa wiki wali baadha dhali mina baadha wakitigira omuntu ayangu ila nyuki okumanya abekinywike bwe buba busamize kakati baasalawo nno ennaku zino bakola ebibiina nti Buganda n'eddagala lyayo bawukane kube kiruddu beetegeere litaarafu tuyagala okwetegeera ffe abasawo b'ekinnansi baabombaaba tebafuna omukwano nebeerondamu chairman nebeerondamu chairperson n'obuvaako n'obuveeko ogwo entebe ewooma netufuna babiri mukitegedde wakadhalika nuwalli baadha adh-dhalimina baadhan bima kanu yaksibun olw'omulimu gwe bakola kuba nti gufaanagana tubafuula abaki kati olw'okuba amajinni galimu obujeemu mulimu amajeemu ne mu bantu mulimu abajeemu abajeemu mu bantu tubafuula mikwano gy'abajeemu muki ogenda okulaba jjajja Kaseegu nga zze nga kirayinika eno mu bantu gyekiri neeryali eno waliyo oli wakuba mu bantu naye ayinayo omukwano gwe bimaakaanu yaksibuunu kulwokuba nti badiringa mu missions zezimu ababbi ejja kubasanga nga bamanyi aba wano nab'ebutambala abegindi bagandi gundi kagundi bamu sente omusajja yabadde mulungi yabadde n'ebyuma byaffe bamanyagana kale kyagamba nti era gwe kakati n'omala ojja ng'obadde ogudde mu bavubuka nga tuli wa mu kinywikyo emboozi bagikyusizaawo omuganda yagamba nti awe nalabira ngagebageya akoze ki kakati osanga abavubuka nga bali ku missioni zaabwe kati gwe ojja oweereta n'amakanzu go n'enkofiira kyovaga nti kati oseeka wuyo nti ye munnange awe nabalekera nze gwobaba bakusaseeyo nabalekera ayogera ekyo nga n'okubaleka agenze ali ku ggaali kubanga temuli bakiki temuli bakini omukubi wa matatu omusanga mu matatu ow'emweso ku mweso ow'omupiira ku mupiira bameka bafunidde mu mipiira emikwano mupiira nokandi gundi wamutegeka nti awe tuzanya naye ogw'ebika kandi tuzanya naye ogwa singo naye nga weemawokota kati ekitumanga mukifaanaganya tubafuula ab'omukwano n'obubuze mu bantu nga n'eri mu majinni gyekali tubafuula ab'omukwano bali bakaseegu beeno ne bakolaga ne bakaseegu beeno era omuntu oga nti bannaye mu nsonyi wenze ndabika ndiko omuzeyi Kaseegu nga mutuufu kuba akaseegu weeri yajja na oba mukitegedde kyeŋŋamba agamba nti nuwalli baadha adh-dhalimina baadhan wakadhalika kala agamba nti kala dhalimi ljinni wa dhalimi linsi amalyaza amaanyi mu bajinni n'abalyaza amaanyi mu bantu allah bakola ki allah yagamba mu aya emu surati zukhruf aya 36 waman yashi an dhikiri rrahmani omuntu aliwanga alanga ebyokwogerako allah bisudde enkoto nukayidu lahu shaitana tugenda kumufuulira kurani nga sitaani nukayidu lahu shaitana tugenda kumukola ki kumusibako sitaani fahuwa lahu karina abeerengayo mukwano gwe gwe batambula naye kasagwe olisuula ebya allah allah nga akuyingirizaawo ki ekitegeeza nti forces eziri bbiri ojjukira omusajja gwe twasoma ne tugamba nti atainahu ayatina fansalaha minha faatibaahu shaitan twamuwa obuwalimu n'abuddukamu ne tugamba sitaani nemugamba nti kankuwerekere kukakana omusanga atudde mu kidaala yava madina fansalaha minha bwe yasomi madina n'abirika ku kisaawe ente pozi yasangawo akamotoka kaaki kashaitan fatibaa shaitan sitaani amugaja nkutwala yasibira mu kidaala kimanyibutegezengamo ngomuba muno n'abantu entebe wabaawo n'amaanyi amalala gemutalaba atainaho ayatina ebintu byaffe yabisoma bulungi ne certificate ye nungi nnyo fansalaha minha
nabi sogo kamwe bi nagante tebifuna nabi sulye ntebi sani mugandu kulikayo okoko nga bie mchidara mugandu kukwa soma finandi ebenze nabili kantebi Madina alimbira amba hada nape jakute ila inshallah nalu chakanti omutu aliva kubia Allah Tipini za kubu, sita nchei za mwule kirao. Mchimanyibu nye tichindisho nawe chiba impote chiveramu ea. Chidu mwule chicho, mwimbati mwule mazimpe weveramu. Tichini za kubache ere. Okutuwe sabo onoreta, noo chitutu vikamu pipa. Impe unee kwa nashi. Ero uli zange wewe, bababababababa, ulewe tambura. Neka soka guamu ea ye ingirao. Gwenao kasoba kubia Allah, shaifani ye ingirao. Chagamba antu wa man yaish an Zikiri Rahman, omuntu bwaliva kubya Allah, tasoma Qur'ani, tasala, tali kuzikiri, ti finatu irabira, nukayidhu lahu shaitana. Stani, genda kutekinga place. Genda mgani, stani, unatatuliko kuingira hu. Fahuwa lahu karina abila honga, ni mkwano kweba jiraki. Imunye su mwingi, ngatase kangata ina nengu ufiya. Hibia fiya bivaku. Umusanga, hii Ramadhan, na waka wano Ramadhani wanga bada kufiri kondo kwezi mula. Nga mubara Ramadhani ya singo kukwati ikila. Ramadhani ya kubaba andro kamara. Umana misilamu. Yasoka najia kutiyaro kunone tusara kona ye wanone. Muka wali mutabani waguni. Nchichito ufundalanda kwa mfana. Ngedo kukambuka wangula wekino nga mpule Ramadhani. Bago wana bajia wanga. Kuhita kira Ramadhani kutuwa sardina yinti. Mama. Takuba vikonda hizi mula. Baba tamibu wana, seba nanyi ni chini tuba kufa duwa chonari kenyongeza ya Allah yari ya tekwa kufa na Allah na amuduka kwa Allah naga on order from above na Allah naga amba stani to taking a place genda wali awali badu wenari tudu omutuleko aso akajugo mkono Jovola abantu bagenda bakali era basilamu baki fetu beera ku front page mwe muteko okubeera ko kubanga waliwo order eyeyongedde ku obulaga jabu bwa mukufa ku Allah Allah lajira stani ne zonga ziri ku order from above ne zirumba gwo musilamu oyatikira nnyo kubanga stani ekuliko iyo ekuliko nga eri ku order abantu ne babalwana gogenda ku front page abasilamu bagunywedde ne basula mu musule abalate banywedde abalate balina buzibu tebalina buzibu gw'omusiraamu kya bulijjo tahsilu lhasil naye gw'omusiraamu okukola kyobali badde olina okukola kubeera ng'osinza Allah wamuvuddeko Allah n'agamba sitaani yingirawo zone zikukolako nga zirina kukuwanika ku front page kati weebuzanga lwaki abasibati batulyaza amaanyiza abasiraamu okujja ku front page omusilamu nakola bwati bolera musilamu yakola yakola kubanga abataka abamuliko bali ku order ninga bulijjo bazikwata n'okulya ne bali nawege kali kansubire nti obudde nga bwe butambudde ya mashallah miyatikum usanyinkum aya yesemba agambi ya mashara aljinni gurupu ya majinni nasisu wa majinni wal insi na abantu kakati njagala otunulire njagala ogoberere story chobola we tukutula bintu byonto bitegeera Allah yasokedde kuba ki kuba malaika bwe yabadde addako yazze kuba ki majinni majinni yadda confirming ekya ba malaika kibayogedde nti basinganga mu butuufu abantu bakusuula ne basinga kugoberera majinni kati ne Allah n'agamba nti ekituufu bwe kiri kati stakfartu minal insi mwasusu okubuuza ki ate n'abantu baali basiru kubanga lina balabula dda nimbira la tabudu shaitana wanibuduni musinzenze kuba sitaani aduu mubi mulabe walwa nti abantu byange baabisuula kakati ono akabona ne bavaayo ku lwaffe ne bagamba nti ai Allah amajini oganenya nega nenye mpola kubala ifu wajiri anga fena ala nagandi mba kubi omuliro nega sinaba kuba muliro kati mwaba jini na haba ntumbebe jokede nina kiemba buza alami ya atikum rusulu minkum tewari yoku baseka ngati munda kenda muliro kubanga amajini na haba ntumweka kasi zako mti laifu mwajiri ya mwena na nega simunda kenda muliro kwa mutamanyi uzikuzitowa temafu na yoku seka yena
nes wakulu okusamizi ebbanga ddene kiwafunayo ku sseeka yenna n'akuweereza kakiripu nti mulekerawo okusamira alam yatikum rusulun minkum tewaliyo mwana muzaale w'emityana yajja gye muli minkum tekitegeeza bwe tuba mu Buganda region alam yatikum rusulun minkum tewaliyo ku basseeka baasomako Saudi Misiri Libya Pakistani ne babagambako nti okusamira limu ku mazambi saba alimubikati omusanvu agajja okubbika muliro almubiqati agakubbika muliro n'obulirayo ddala okubbika owoobuliddeyo n'omutwe temwafunako kubasomesa mubiqati yakusuna alaikum ayati ne babasomera ku mateeka agalimu Qurani temwafunayo amanyi Qurani bawulyanga balokompoka wayunzirunakum liqaa yaumikum hadha temwafunayo abalabula ku lunaku lwammwe luno qalu bagamba shahidina ala anfusina gwatusinga ashahada ala linsan guba gumusinze ashahada lilinsan abagwiseeko shahidina ala anfusina wallahi teweruma lulimi gwatusinga fatarafu bidhambihim kiagamba law kunna nasmau au naaqilu singa twali tuwulira oba tutegeera makunna fi ashabi sahir tewali yali guyingidde fatarafu bizambihim bo bennyini bagenda kukkiriza bagambe shahidina ala anfusina gwatusinga oba oti okyo tokola kyetukole fasofakan kabulingane ti ashabi sahir shahidina ala anfusina fe bajulizi ku myoyo gyaffe abasseeka baasomesa وقلنا نبقى ما نزل الله من شيء يجسب يا الله فابي فروقا نتوبي قوة وقررتهم الحياة الدنيا وبلا مبين سيبوا بسيطي وزانغا باتافي وانو وشهدوا على أنفسهم بوبين يمي باقين داكو وجول زي كميو يجاوي نغاوي باري بسيطي أنهم كانوا كافرين وبسيطي وابالي تلو كفانا بكافيري kiki sisomeseza Allahumma ashhad hal ballagtu nabiyya Musa hal ballagtu bashaba mamaliddeyo nibagamba nti bala omazeyo naga hal ballagtu bi nasoma bibawadde nibaga kyekyo ekyo neyakyogera ni muhajjatul wadanga abantu bonna bakunganya n'abagaba bannange nga nkoze naye muwulira kye nasoma nki bawadde ne bagamba otuwadde nabbi n'agamba siina mujulizi allahumma ashhad ai allah bo mujulizi nti siina kyendeseeyo kabulengane omwana yayimba oluyimba lwa kabule kaakati gwe weetereeze weebeereremu fe tukikuwadde naye waliyo olunaku lwe bajja okubuuza tewafunako ku sseeka yenna ng'asomesa ebintu bina ebiri mu Qur'ani muno nga nti yajja naye gwatusinga twafa tuli bakafiiri kyagambye washahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin bagenda kuwa obujulizi obukakasa emyoyo gyabwe nti mu butuufu twali bakafiiri bukafiiri faatarafu bidhambihim fasuqa li ashabi babatwale nga bennyini bye bajulizi b'emyoyo gyabwe faatarafu bidhambihim nibagamba law kunna nasmau au naaqilu omusajja tulwana tusaba allah naffe atunyweze aleke kukituzaamu aleke kutulindira mbeera ebiddamu bye twavaamu tuleke kufuna embeera ebituzaamu ai allah tutte nga tuli basiraamu otuwangaze nga tuli basiraamu waliwo omukyalo eyansanyusa abaana be bawuliriza nnyo taaliimu zino naye nabamugambaku omukyalo oyo abadde ayinawo ku ssente ayinawo abaana be bali mu bibuga ebyo baliko kasente babadde nga buli mwaka bayinawo omukolo gwa ddungu nga yabadde aguteekamu ku ssente naye ku luno bwe baanuna ku mwaka guno ssente yabagamba nze navuddeyo abaana bange bansiramudde ate nga badde musiraamu
naye yakakasizza nti asiramuse abaana bange bansiramudde osijja kuba wayadde ssente yaddungu neegi mweyiye ate nga wallahi mukyala w'amaanyi naye abaana basiramudde maama waabwe omwana omukwekunkubira essimu ali bulaayi nanga aseeka nkwebaza maama yasiramuse banoonye ssente za ddungu n'azibamma agaye nti ekyo nakitadde oyotaafe nga musiraamu naafi ekiro mudduka mulina buyirizi bwansi w'ebifaliso omukyala gwe twasomye eggulo wamuwulidde ayina hijabu azukuku ekiro asaala wansi waliyo bambi gyatamanyi kadistakfartu minal insa abantu mwayeza lweyo ne mubabuuza abayitirivu walakad adalla minkum jibillan kathiira ndaba nga bangi babula mummwe mu bantu afalam takunu taakilun ddala temwali mukeetegeerera bintu bye babisoma totegeera era osigala nga bwe wabadde ate munnanga osigala ate oli munywevu nnyo okusinga bwewatudde nga bwe wazze wano nga tulinga abakugambye nti weekolere naafi bino bwebiwulya ne bitakkolako si nsonga emitima egimu allah yagyogerako kalhijaara mikalu aw ashaddu kaswa tuli ku lwazi tulutakuze ejjirita olina kapinu kano okuba olwazi kayingire tetulina kyakukola kuba mulimu emitima jjo katonda nga yagikola nga tegyetaaga kukyusa kwega nti eyo omuvubuka eyo byasomesa nti siri muvubuka ngena mumyaka nkaaga ssemu siri muvubuka nze omuku bakadde bakyewaggula eyava mu kintu kyammwe era byenjogero ndowooza obimanyi nze nsoma obutabo bw'oluganda siwulira biwulire engangala byeyanyanzi ate mwe abakulu sibafaako nnyo kubanga temuli bangu bakukyuka kakyama amamera njagala bavubuka bato bano baleke kubeera nga mmwe saagala mwana ono akule nga alina ekirozo kya mawuledi saagala mwana ono gwegenda ne mawuledi yofoofeewo naye ono saagala gende ku mawuledi njagala be n'obusiraamu obwokwetegereza sibagoberera abaana bammwe abawala n'abalenzi njagala sente baziteeke mu kuzimba emizikiti sente baziteeke mu kuyamba abanaku allah jalla jalaalu bayagala okuyamba bafunemu so si kuteekamu sente zemugenda kulya mudduke صلى الله على محمد صلوات الله عليه وسلم مولانا نموجا سنزانا ونبدوك الله أكبر not all glitters is gold بنيو منا يسيبيا يسيبي توكو سبحانك اللهم الحمد أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك